Hussein Masanyo kutwalibwa ku polisi ye Matugga kiddiridde Benon Kikulwe omuvuzi wa pickup gw'abadde apangisizza okumutwalira enkoko wa kasitoma okukimanya nti yabbye enzibe. Enkoko ezoogerwako ziwerera ddala nsanvu era nga Kikulwe okukimanya nti nzibe be baana basanze wa Masanyo okumugamba nti omusajja oyo mubbi ate nga naye bwe yatunudde ewaka we teyalabyeyo kiyumba kya nkoko. Kikulwe asaze onateeka enkoko zino ku mmotoka wabula mu kifo ky'okutwala Masanyo w'omuguzi gye badde bazitwala amuvuza amutwala ku poliisi. Mu kaseera ako n'omukyala agambibwa okubulwako enkoko ze Rebecca Kimuli ayitiddwa era olutuuse n'akakasa nti zize. Kigambibwa nti Masanyo yali ayamba ku mukozi wa Rebecca okulabira enkoko zino bwe yali agenze mu kyalo. Kyokka agenze okudda ng'enkoko ezaali zibiika ttule z'amagi 30 nga kati zibiika 26. Wabula Masanyo yeganye eky'okubeera omubbi n'ategeeza nti mukwano gwe gw'abadde abanja ye yazimusingira. Akulira poliisi e Matugga IP James Kawalya ategeeza nga bagenda okukuumira Masanyo ku poliisi ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso. Tuke wakawe nga mutuufu tolekwa kafuna kamu kalaga nti eyalonze ku nkoko okuggyako nti yadda omulizaawo nkumulize